uri ku Ugandan lifestyle amanyanze sega wa mushindi nkakora no mukuru sali nasif omwana wenchi ma edira nchina pozi ya akabirochi wa umbira kwa ukana kwa kaiba mkuku mweza kemanyi aha chukua manyi kari kika akabiro kwa hawa manyi kari wakona uli wanchini nze nange kamyende na hako katika hakati mkuru nasif amakani sabaga gara na ye abasumba mumu nseze nja ulo obendara tulaba nti boba cha sabisa nene wano byali wo nti abasumba bonabona betumanyi abamanyi bavuga emmoroka za kabi basula mayumba ga kabi katulaba omugenzi pastor Iga yali avuga V8 pastor Bujingo avuga V8 eliko na praise ya pastor Serwada eliko Psalms ani yavuga chiwe oulira waraika uwo then eyo musumba mbonye wa mulaba ne Range Rover oula bulungi nnyo nabalala bayineze njawulo aze bavuga naye endika zaabwe nti omuntu asobola okugula emmotoka miliyoni ebibiri ebisatu naye nga ekkanisa tenabakola ki tenaba kumalirizibwa nakuggwa nabasigala nga bazikola ki nyingi eya pasita Namutebi yaggwa eya pasita Kayanja ojitomamu ya gundi nyingi mention but if na ye mu kiseera kineno omusumba eyakubiddwa naye ng'ekimukubya kugula Range Rover njeru ng'ate yasigamba endiga ze mukunganya ekimu ekyokkumi tulina bye twagala okumaliriza mwattu endiga zino ne ziba ne zigamba nti totulabanga ffe twagala ebyaffe bwe watusuubiza gwe oli mugula mamotoka ffe ate otusuubiza mpewo ne watandika omukuba akandu kaneno kasaasaanye ku social media omusumba yaswadde nnyonyo newakubadde teuzize tezinna manyikwa bulungi naye nkiwasi wa Uganda golowooza endiga eno oba endiga zino okusiuka empisa ne zikuba omusumba waazo kyabadde kyetaagisa ekisookera ddala nsobi gye bakoze nnene era bye bakwata omu ku omu singa baba ba identifiers beetaaga kusiba oba kubonerezebwa bakubye omutume bakubye omuntu kyonna kikiri bakubye omuntu oba mutume obaani oba bakubye omuntu omuntu ataakedde kubba muntu nogo nomu omuntu ataakedde kusala muntu nsawo omuntu ataakedde kukwata mu nsawo y'omuntu oba kuyingira mu kaseefu ka muntu ajeyo ki yafezaani bedawo obufere obufere tegwali badde musango munene mu nsi muno nze nkubuulira omuntu omufere afera oyo ayagadde okumufera okakasa yes va ku bantu ababba abantu mu lugezigezi byanjawulo n'obufere kakati waliwo obufere buno oli aguziza ettaka eryaki ery'empewo oyo aba mubbi oba okitegedde naye ndo obufere nti nemwadde sente zange anfuusize kino n'azitwala oba okitegeera kati otyetaaga kukoonako agende ne sente ze yamanyi amagezi ge yakozesezza okumuwa sente si okuzikuggyako wabula gw'okumuwa ki sente zo se gutongoza nti mulimu naye abantu abo kati baba bamukubira ki anti omuntu ajja olaba nasifu lwakuba nti gwe oli musiraamu ku ngo oli nganze naye ebintu bino biriko ku ngo na anti abantu abo balaba abo kati gwe fa abasiraamu osanga ku muzikiti nga imaamu talinaako bw'ajyane namuloka gy'avuga sheeka omulamba nga naye talina kyakola ki kyalina naye abantu baneeno abasinga obungi ekibatwala mu makanisa ganeeno kiba bulungi nnyo babeera desperate nga ye akime ky'amagero ki kitegeeza nti gwe wojja n'omufera akasente akatono kaayina waddayo waka abaana agenda baliisaaki agenda banywezaaki gwe gwasubira aba akigula buguzi kubanga akisasulira nti wagambira nti kakati sense zizina aba alina kyagula kitegeeza bw'atakifuna gwe gwakiguzeeko gw'olina omuki omusango omuntu bw'ova eno sikimu n'ogamba nti nno nnyina akasente kange ngenda kukawa gundi ampe kino amazima genyini n'otuka n'okamuwa n'atakikuwa otandika okujjula lwaki tampadde ekyange kala nziize sente zange
Obo chitegeira. Choko mtu ogogendo kawa aye aveko chakuwa na atachukua. Ogenda kulaba ye alimu kweli gisa. Awasiza. Aguze bino. Kwa gane mtufu mnye mtu mugamba na ye. Unuse namu wa sente za ngezete yampa bienkulachi. Bienjagala. Ate ye alimu kweli gisa. Kakati ya usungu wa bujira. Olo tafude yone tutanse kuruwana na ye. Tutanse kumuwana na nebi ya lebilinge yu. Kakati echizuwe chidi mubanafe. Abasinza na haba ine zikirize zenja ulo. Biebimu kubino, nti omuntu ogenda ngoli desperate tinga ogambi, uine bizibu vyo. Mchifoche bizibu ogendo bia njulida Katonda. Ateno bia njulida omuntu. Obo chitengete. Katonda wega na musange wa? Katonda aliwa. Ante na nchie mkubuza. Wanduwa Katonda mtu kwa itamu. Sidamu, Katonda aliwa. Katonda. Katonda alimu jana. Ali waguru siwe chidi. Kati yono. Kwa hata deo. Okusoro mtu seri Katonda. Uwa. Uchitegela. Kwa hata Katonda musangewa. Katonda atugamba alibuli chidi. Echo baibuli echogela. Kurani echogela. Chiwali chitawe chichatalimu. Katonda alibuli chidi. Buli wamu. Na watu. Na watu wabena batu. Gwene wabena jolo wazanti. Wakusike wawa Katonda ya kola chidi. Abela yo. Luache saa weno. Choga mensi Katonda ya jivudeko. Kubanga masinzizo, emizikiti, bigari. Katonda si ya jifundeku. Neka nkubuze. Karimu. Mukuru nasifu, kankubuze chibuze chimu. Okiriza anti no Katonda ya yogeranga neba nabibe. Ama sinzizo. Okiriza anti ya yogeranga neba nabibe. Yes. Banabiba guwao, tuina unabika kande. Babuwayo. Nabika kande sinabi. Chogeni. Babuwayo. Sika sinabi. Sinabi. Gina mazo. Banabiba guwao. Kusiza kutini jensoma. Kali sinabi. Kuhunze. Kuhunze. Taswa tuwa chama kilo chungu genze nusaba. Kuhunze sichi. Banji bachifu. Ante edaka kati. Ulo kubanti kuhunze sinabi. Ochitege nde. Nze nasifu. Kukwe mutume. Sinabi. Muntu ngu abantu abalala. Nti. Edasi genda kolachi. Kugenda yo. Ulo ntege nde. Nti. Ulo kubasi genda genda yo. Kakati. Ni wangamba anti nabize sija muwa kanya kuwa yeye ache ingambi, uba yeye cha ulida. Naba nchiba mulaba mtu ube. Nawe wamukiriza munti nabi. Atina we siku ina kubuzi, wana we choboko zechi, chobo labye. Na henga kati ya misewe singa wetu wawuka nida, era wetu funido obuzibu. Nti uli omu aine ntege ila eyeye. Uwa uli omu aina, uba nchiti, uba chiti, aichu chi. Aichu, intelligence. Uli omu aine ntege ila eyeye, katinza ntege ila yangi. Toina wangama antikatonda aliwa gulu alaba kuli omu. Ngambutufu no mtuwe kugenzo kutukila na ye asaba Katonda. Ateka tigwe olozenti ogenda kuita muono oguke muoli. Chile kezo omutuwe ya bamu chamu. Okubi siwa abantu utino. Omutu ono. Siwa mba gamba. Omutu ono. Aina echenja ulo chaba wachechi. Omutu ono abalambika muwebio Katonda biyakolachi. Biyayagala. Oba biyayogera. Ye shehi, ye pastor, ye father, ye musumba, bionwe bitiba bionwezo kubanga obawa. Abalambika, no kubanga abasomesa, no kuba jukiza, mwebi ebitu Katonda byakolachi, byayagala. Ekimufulo wenja ulo, nti ye munaye ye komitinga eriani, eri Katonda oluso kusinga kumwe. Atena cho, tochina kugaranti, kubanga mtu asolo kweli mbika wanontize, bana ndi muntu wa Allah nyo era bana engai mundaba nsara nsiba nenga tema nsira mutsenge changu wa mfunu mebwe nyine bintu byenkole bita kukotaga nani ne Katonda so akati nze nabagambe chintu chimu watu agala kuangala mbula mbuno wensi nga tuine mirembe ja finga tukanye na bantu muntu yenna omuntu oyo mujeko information jaina everyone ewa Katonda so siganti angambi wa Katonda antumye no ne ebigambo Katonda byagala wabanga ye abikusinga ko bimanya biwulirize. Wabula ate, siku mukiririza mu, kata kiririza mu Katonda. Kati kwe, muziki towa yu zaka. Of course, zaka mpaji ya busiramu. Hila wembaji nuhu sobozo kutu wange kakata kumjua. Nebali yali ejimwe chukumu. Nesadaka, na yonji wa. Ochitegede. Kati ejimwe chukumi eche chukumi wako. Nacho chibanga zaka. Katika mkuburi ejimwe chukumi. Utole kumari yo, utoleke ejimu. Katika mkuburi ejimwe chukumi echo. Echimwe cha 10 kumitwalo 10 ziba sente mbi. Ugoba mutwalo. Echimwe cha 10 kakade kensi ziba sente mbi. 10. Kakati wowaye echimwe cha 10. Budde chibogendo okuvayo. Ku 10 wadde ko siringe echi 10.
Ogenda kubanja achi, obanga chubadeo kuruwa katonda. Manja, kurwe nsonga, bangambi kanisa yegenda zimbiwa. Karika kuburide, nemizikiti, nemizikiti. Jemula banga teri nyonga na zaibyo bituwe bitu, ya denga na zoji eziri. Bagambi, wewa yongo wadani. Alau. Toba mtuwe yogula bati ugwenda mua. Aa, wa yongo wadani. Oye, kakati oyo muntu agendo kola HIV oba agendo koze sa sentezo obubi ate katonda ya mvunanyizibwa ko so sibwe muchi muntu oba ulianga da chitufu tali mu mativu nenkwa atajja kwata mu chintu chichichuse mu tetuli na we batu pimira natti ti wano wino kubera ye kizibu eche tusanze mu madini amalanti banaye zendi wa pastor gundi oba kozechi oba kozechi nzo yogwe nasima gwe nakola chi gwe nakola chi era wafa bana isimani na jinza kudda wobulanga mutufu na imamu wa wano simani ngeri ja kwa tambi bintu bi emizikiti minji setu lebigere da muguno woyanga obukulembeze bubi baguchusa nyolo kubanti kakati chiriwe chiti olokubanti kakati kanisa eno pastor gundi ya jizimba mugena kutani kote mugamba anti vakubukulembeze kudeko mula chisoboka kati nasi foroza chiva kuchi abasumba bano boku bera mulamu obulunje mayumba agebe ngendiga zabo tezichuka chuka ko asiga ino zichusa katonda ino zichusa si hata mukusabisa abalaga nti buli muntu agenda kuba bulunje agenda ani kakati bwe buzibu ngawe gami nti gwe ogenda ngo kiririza muri shidi buli muri shidi cha gambo ogenda kola ki kuchikiriza ero kitwalo olebidanga agambi naye ate ogenda ngo kiririza mu katonda muri shidi naye gwa kiririza mu byanja wulo nti katonda muri shidi gwa sinza nange gwe nkola ki yade muri shidi aina bya ibigambo bya ngamba bya mpiranga binziza mu amanyi bya mpiranga binkwatako naye ate naye aina amuchi amuli wa guru tegeza yewe abaya musaba na mu nange zolo musaba nakola ki nampa kakati obuzibu bwe bantu kusanga olinga yazimbe kizimbe kye nasako akabonero nagambe ino church naye nge kizimbe kiche tagenda kuchusa bukulembeze, tagenda gambi wako, bulichimwe chiribu chiche chimuku watako nga ye. Mugambe nti ndo mukiririzamu, elawa necha yo gena checho, wanagama nti hete wukade kumi to genda mugu za accountability ya abu. Genda mizikite jenja ulu. Genda kusange mizikite jenja uli obu chiko, accountability ba kusuma bulimuaka, bulichimu chiwe za chiche. Ndeloka angule kosi ule, na ye soko tumile kumuchara wa. Neanziza. Mchara wangi, webali kukuma, webali kunja gara. Yokera amanya gwe mukisoba kukulemye nga no katika nkubuli a to buli da no. Nnya limu chiri bwe chiti juisi omuchalo wangi aba wangi banange chiri bwe chiti mbasibu bano